Twagala kubocha muno mutuwa ku sente z'ama studio kubanga mwana tukoyo kuyimba ebyomundago okitegeera kati mutembeleko muno soke tuboche muno yaman kitulese wano muno nzera stado yastayo eyakuba embya ebyenzibu okitegeera muno masana njagala nkutegeeza kino tujja kubaca mutuwe ku majja ate tusobola okgendako mu studio naffe tukube zirizi beach okitegeera muno badde njagala osooka oba okyeyo sample Chichambia Kapito bamugobasa Chichambia Nyatara ya mugobasa Chichambia Chali chichecho Chichambia bamugobasa Jalilipo Nyatara ya mugobasa Chichambia Jiulira kwe Jalilipo Mama bamugobasa Jalilipo Awamu bata Mulo Nenda kubacha bachituze Ulira Gari maji ebagamamira ebagalula ebwetakulira ekokolima gari maji ebagamamira ebagalula ebwetakulira ekokolima kokolirako mulo alali mulotano wange bakituze eyombijaja yakuba mama kakateranga manyi mwabale kutuma majaga mwe mwana muloze bavulira amazima nanyimba bwatire mutatuwade ku majja izeno kati wetuna dolulala alali ajja kutuwa majja bakituze mwabale makubawo chakabi mulola stado alali andiki anilangsadi Ekina Uganda izeno alali tano wa kati tugenda gena mukatundu akalala tubasaleko nawe tukomawo mwana mugenda gasasula mu show yaffe mulo zebabulira amazima mulo alali ije toske mulo Julia jaja aje feelinga ali mutumya majja mwana plus ulo ndarata mikeke jo na butebe tutegeke kubanga abagenyi baralika banate yangu ya siko kwato neka no butebe owo okay Ebiwaddeyo? Bino bana agenda okujja Kristo. Nga terezezzaako. Baba Tereza akatebe tonsuulira omusajja. Katereze naawe. Bana agenda okujja nga terezezzaako. Era kale. Kulikayo mwami. Tuddeyo. Leero okuzayo ne kasoda. Abagenyi nno beetegekedde. Nensingamu abasibye enviiri mwenna mushana na bushananyize ndi wano nsiwuka. Nga sinamanya na ssente gye wazijje zasibye enviiri. Naye ate mwami enviiri sister wange yampadde ssente. Anze byo sinabitegeera by'oŋŋamba. Simanyi ssente wagye wazijje. Era nkyanoonyereza njagala okumanya ani yakuwadde ssente ezo. Mula, ssente ze yaziwadde. Tomuulisa. Naye mwami kati ate olese soda mwerere tekuli kyakuliirako. Kiki ne naawe olinga atamanyi mbeera gye tulimu. Watolooza mbadde ne ssente. N'oyo soda bamunkopi bukopi ku dduuka. Singa wangambye ne nkuwa ssente. Ati kino nayagala kwefuula mwami w'amaka gano.
sikwefuula naye era kale bwe kiba kyekiriwo ate kati tunakola ki tujagenda nawe bajja kunyuula naye nga tweyanziza kubanga ne gwe neetegekera naye talina ke yali aleese wano kwako oteekeyo njogeddeko bwogezi kati mwami ogira otulakaawo naffe wetegekategeka tulinde abagenyi tulabe nga bakola ki angira ntuulako wano mbalinde Nasanyusa okulaba nasanyusa nnyo ono gwolaba musanze eyo abadde agala sebajje kane mugamba nedda maama kankutwale kati nokola tokoze ate nga nkolaki genda ddayo okole kibadde tekikwetaagisa namuleeta kubanga olwedde wanuuna amanyiwo mbadde saagala abula ate n'ekirala nanduutu kati olwaleero lufudde ate nga nzirayo kukolaki leero lufudde kendeesa ono ate nzireyo asobola kuddayo maama kabiito lufudde olunaku lufudde ki leero lufudde sigenda kula nesiya nzira waka ate nzireyo gwekyo kiraba kijja nga lwakiddayo okole nedda maama sigenda kuddayo abadde amanyiwo tasobola kubula asiiba jjawo wano naye nanduutu lwaki oŋŋamba ogenda okukola buli obusente obutono oyombera obusente obutono mbuŋŋere mukole ng'ate ku ssente nnyingi ze tuyina oyombera obusente omutali ku ssente empitirivu ze tuyina ewaka oŋŋamba ogenda okukola buli obusente nedda maama kapiito ndowooza omanyi ze tukozesa zeziddawo zojjayo zeziddawo naye nanduutu naawe kati lwaki oyolesa obuyisa obubi lwaki oyombanga n'omugenyi atulaba oli ku busente obutono oyomba buuza gwe twala osegera mwana kano kasekise mwana ke katuwadde akabiri mu lutano wange osegera kikanigeta omwana olina okumanya buli kintu kyonna ekyakabi olina okwewaayo okitegeera olina okulemerako ati siganye okwewaayo tano wange naawe okiraba naye amazima ga katonda mu ggulu ze mwana nkoyo ebyokumenyeka tuyimbidde abantu bwe bati naye yadde so ositegeera tebavuddemu yadde so nze bye sibyagala kati nze nyina kyendabyewo kyotalaba mulo kyendabyewo yeba promotioni okimanyi nti awe wagenda okuva abagagga batuwa obuvulu oli ne waba ayagala kutuwa kakolo tujja kakuba mulo ati kakati asiganye mwana mazima gennyini bapromota nabo baba batulaba naye amazima gennyini nze nteesa kintu kimu ttaano wange osegeera njagala mwana tugende nga tusalako kituuzi ogwogu nga tumugjamu amajja nga tumuga mwana tusobola okukukookeramu wali wonna ositegeera okusinga okuyimbira bano bakituuze nga bangi bwe bati ab'okusakala mwana boyi wange olina kyotalaba kikenigeto ekizibu kyolina olabira kumpi boyi okitegeera kyenjagala otegeere mulo nti olina okuba nga olabira wala tulina okuyita mu bantu abo basobole okutegeera n'omuziki gwaffe gwe tulina okitegeera naye kati bona ogamba omwomu yesi kituufu ojja funayo naye kyenjagala omanye togenda kuyitamu mangu kati mwana oyagala tuyimbe paka ddi nga tebatuwa amajja okitegeera olina kulindamu mulo okitegeera ate bata naawe anti omuziki gwo baba tebagutegeera gwo muziki gwo gwe mwana nani ensanyusa obbala naye nga mubeera ku ntalo zokka buli kaseera kiki olowooza nno tunenengana ebyo bizze kati ssaawa eno ddakiika eno bwe tubikoze naye nga tebitera kubaawo ebyo nanduutu oyogera amazima wamma oyo akulimba oyo ankuba nanteekamu n'empi nanduutu oyogera amazima ono maama omuntu wa munju olina okumugambira ddala amazima sebo oyo ankuba nantuula nako oyo gwolaba antuula nako emimwa n'ennyindo n'enziyira oyo wabula wantudde wala olina omumwa gw'oluwewere kapiito wamma wange omusajja bamukoba bwe batyo ono amujja wayo no kati yafuna ne ssente oli omunyomanga muhaga ankubira ddala oyo gwolaba
lwakuba nti no ndi kasajja luyongoyongo ne muleka maama n'akuba bw'ayagala ate nkole nagamba sirika sirika ebyama by'omuju babyogera mu maaso gange oyolesezza empisa nombuuka nandi noyolesa empisa envundu bwezito kenve mbyamaka gammwe si bye byandeese era mama tojja bisobola bireke naze kwogerako na ssenga maama wo ne maama wo ono Lobbi nabaŋŋambye bali wano wamma gye bali eno tugende nkutwale gye bali tugendeze kyekyandeese naye kyensanze wano nange sigenda kusigalira wano kugende ffenna bwate maama saaluni mwagala kugindeka munzeka nina kasitoma gwe ngenda okukolako nyinza okumuuka ebizibu ati kati naye mazima genye sijja kulimba nze mbikooyi kati kankugambe bwe tebatuwadde yadde so naye omanyi bameka babadde batakumanya essaawa eno abakutegedde ati lwansonga nze sifafaanana twefaanana ffe kagola baali akufaanana alinga igwe okitegera taano wange nze mbikoye mu lwottaano at least funa pulaani B mwana nengende wa sopesope ne mugamba mwana sopesope naye twasuzizaawo akalimu ekiro kya leero owoza sopesope mwana olina okwebeereramu kyenjagala otegere va ku byamangu bagenda kwokya kati sooka olinnyemu ebya sopesope ojje tusooke tutambuza omuziki gwojalaba gye kinagukira mwana ize kati kankubuuza be tubadde mullo bameka abakutegedde ababadde batakumanyi era batumanyi tuli bakabigoza bameka abatufaanana osegeera kati mwana nena twala kipulaani kyekifu nenze webiganira biti wasope kyoba omanya boyi bagenda kwokya ekyo kimanya ate nkigamba mullo mwana naye twogera ku kyakunjo kyaggwe mwana fala twogera ku kyakunjoma bajja kwokya oyagala byamangu mullo beerawo mulayini y'omuziki tutuuse kati tunaatera ndabawo tuyingira mu bakituuze ne batukuŋŋaana ne bakuba engalo ne bagamba beeba balasita ate batuwa amajja anti kati be bagenda ovaamu amajja naawe beeramu ati toddamu kwogera ku kintu kyakuncoma mu lwottaano wange gomanyi kye bayita ennaali nga bagikutaddeko bifi bajja kucoma toddamu byogerako muloze okubuulira Aba wanjise nga tusanyusa balaba naffe tusanso basanga mutuleka twayanziza ssebo owaaye gwe nantumba wanji mwami jangu abagenyi batuuse dda ne muula mugamba jje tusanso balaba ssebo nennyabo kale nnyabo naffe tusanso basanga kale nnyabo Rose jangu sanyise nnyo kale nnyabo Sasa balaba ko kale nnyabo naffe tusanso basanga sebeera dde adde sewo osibyo dde sewo osibira sewo sibyo yebaliko emirimu kale sewo namwe mubyeba kale sewo nyabeera dde era dde ssebo osibyo dde bulungi ssebo sibeeta nno ssebo era dde ssebo tugayiseemu sibeeta nno ssebo asibeeta nnyabo yebaliko emirimu kale nnyabo era dde nnyabo era dde nnyabo sibeeta nno bulungi nnyabo sibeeta nno nnyabo mwebale kujja kale nnyabo era dde ssebo adde nnyabo bulungi nnyabo asibeeta nnyabo yebaliko nnyabo kale nnyabo era dde nnyabo era dde nnyabo sibeeta nno bulungi nnyabo sibeeta nno nnyabo nkyebaleko kale nnyabo namwe mugyebaleko mulese bali batya si babi mpozi mmwe gyetuli owaaye mukyala wanji mwami ninawo kyesitegedde bulungi ate kiki abantu bano sisitawo teyabanyonyola nsonga bwe zirina okubeera ndaba bazze engalo nsa tewali kye bazze naye ye ate kyogereko pulosi nakugamba omuntu wabeera nga ajje nga yeetisse baba naawe toswala pulo nakugamba kati omwami wange yo naatandise okuyomba sebo wanji sewo muzze buzibu emutyo ngalo nsa munno ono teyakubuuliramu nsonga bwe zirina okukolebwa yatunyonyola naye twagadde kujja nga tukwataganye biki ebintu bwe bityo tuzze na bbaasa omanyi
sente emaliriza buli kimu katugenze ne tuteberezaamu tujje nga tugalangatana n'ebintu tukwataganye nga ze ne basa asinga kubanga mwe musinga okumanya kye mwetaaga omanyi munnaye sente weekuba egonzaawo kituufu kati omuntu bw'omuwa sente ye yeekoleramu n'ebintu by'ayagala byennyini mazima awo si wabi peace obubaka bwonna buli muno mwami abaayi mwebale kujja muze bulungi maamu muze bulungi mukyala genda owa abagenyi ebyokunywa naye mwami ebbasa sirabe nakyo kirimu nantumbu genda ofunire abantu ebyokunywa mwebale kujja abaayi mukuliko amakubo tugayiseemu pozimwe karibu one waka walabika bulungi bannange owulidde mama Robin owulidde zukuka omugenya ze siti ati uli wano owujjaddeko naye njagala kutuule twaliza muli otuulayo ngaano nandoto wanje ewakawo nga walabika bulungi webale kusiima bannange walabika bulungi mwebale kulonda bintu birungi ate nno munnange twatunda ttaka lya jjajja mangalita singa se twalitunda olowooza bino byonna twandibifunye tetwandibibaddemu naye weewaka bambi walabika bulungi n'ebintu byammwe birungi nnyo kansono ye yatuyambako naye ffe nga ffe sitwalina magezi ago naye kapiito kyogamba tuli basiru nnyo tuuka ku ekyo naye nanduutu wandifunye amagezi agafuna ebintu bino singa kanso ye yatuyambako wandigafunye nze nakugamba tugende tumubuuze kazi era kanso bwati aliwo okuyamba bantu be naye kituufu wansanyusizago ge mazima nasoose eri waka ewa taata naye wakanga walabika bulala wanje omanye ekiri ewaka n'ekiri ku Robert ne bakazi be babadde ki ewaka walabika bubi waka wonna tewakyategereka bwe natuseeyo nga toliiyo ne ŋŋamba tuŋŋendeko ewa ssenga ŋŋenda otuuka ewa ssenga ewaka okutuukayo nga nayo temuliiyo ne ŋŋamba kenjendabe ku nanduutu siba nsangidde mukulu kabiito musanze ali eyo agira nange ne mugamba kankutwala ewaka ne muleeta kwatireeko bano bannange kyeyanziza nnyabo mwebale kujja kale nnyabo kakati mukyala wangi mwami nze mbadde nteesa abantu bano nga bwe batuwadde bye twali twetaaga lwaki tebagenda n'omuntu waabwe buli kimu bakimaliriza sebo mbadde ndowooza nti mukyala wammwe ndowooza kati ne bwe mumutwala ensonga eyaffe ebadde nti kujja kwantu twalabe tumuleke yeteeketeeke wanaabasudde ajje ffe kye tubadde tusinga okwagala kutuuka tulage nti tusiima ebbanga lyemumaze nga mumulabirira naye ayinza okuba teyeteeseteese kati nga tetulaba lwaki tuba tumutwala mangu mangu tutyo ng'ate asobola okumaliriza neyetekka bulungi najja naye era wano mukazi go agenda kweteekateeka biki ennyo mukyala wamma gwolaba oti mwami tateesezza bubi naye nze ngamba bamuwemu obudde nga bwe bagambye yewaayi ekikulu nantumbwe naawe okulowooza ku kutono olaba kino kyenkugamba kiyamba gwe ne sisitawo so kati we bamutwala tekirina buzibu ekisooka ebyaffe babituwadde kati tukyamwagaza ki muyambeko genda oyambeko sisitawo mupaakinga ebintu bamutwale bagende n'omuntu waabwe mwami tuba tetwanguyiza mangu bwegatyo tewali kyetwanguyiza tugende tupaakinge omutwale takyalina nnyo kyakola wano wamma ssebo nze saagadde mulowooze nti ndi muntu muzibu saagadde bakaluubiriza
okoze byonna byobadde olina okukola otusanyusizza. So kati tewali nnyo nsonga lwaki ate mukyala waba asigala wano ng'atuzimbiridde ng'ate omwagala osobola okubeera naye. Ffe okumutwala tetulina buzibu. Just lwakuba tubadde tetwagala ate kumupapya nga osanga omuntu aba teyeetegesa ate n'omugamba jangu tugende mangu. Ate kyetaagisa wano agenda kweteekateeka kyennyo. Tewali buzibu tugende naye. Kasita buli kimu kiwedde bapaakinga ebintu mukwate muntu wammwe mumutwale. Era nziza naye mpaka wano. Munnange navaayo nga mpulira embeera si nnungi. Nengamba waayi kangende mpummulemu ewasenga. Naye ndowooza n'ewasenga natuuka. Twakoma ku mulimu senga yandeeta. Kaakati maama twogera kuno nakuli gw'oyagala ki? Maama bwe yajja wano ye namugulira mbuzi. Kati naawe eyo yakyoyagala. Oba oyo yante, oba oyo yandiga, oba oyo yampuuta, yoya buli kyoyagala nkikuleetere. Kapito oli musiru. Bano bogamba okusanyusa okugulira ebyo byonna byonna gwe olina bibagulira obayita oti. Kati abagenyi okubafaako nanduutu mbanziriza. Twaliza muli bali abagenyi bange so si babo. Obasanyusa obayita oti. Abo bange nze mmanyi engeri yo basanyusaamu. Wamma mama ngenda kugulira buli kyoyagala. Kale mukwano naye mwe buli mbeera mba mulwana. Ate kulwana love tubeera mu love. Owulidde. Bana tuseebye wake wa taata. Bangambye muno waddamu n'ogwedda lw'ebbye nnyo n'olye ne kasasiro. Muganda wange eyo emboozi mpanvu. Nga natandise okunyumiza olunaku luziba. Yagweddalu. Obuuza okole ki? Bikwatako. Bino bya family biveemu tebikwatako. Anti kati ebintu bya family nange kati ndiwa nafuuka kitundutundu ku family. Mbani bikwegambira. Kale. Omma twogera kuno nakuli. Senga aliwa. Kuba bangambye aliwa. Asenga yebaseemu. Gyali gyali yebaseemu. Nanduutu. Nsaba kumpitirako ku senga bw'aba gyali. Gyali kangende muyite. Kale mukwano. Kati olwotegeera otya nti ogudde eddalu. Wakapito. Wangi. Mpitaako. Naye nanduutu. Kati nina okusigala wano nga nyumiikiriza omugenyi. Nkugambye mpitaako. Naye nanduutu naawe. Omanyi olokompoka nnyo nga bwogera ebiyitira.